Haleluya. Mugamba mutya abana bakatonda balungi. Musiibye mutya baganda bange. Kansubira nti muli bulungi. Kansubira nti Mukama abakoze bulungi wiiki eno. Ate okutuuka olunaku olwaleero. Bonna abaviiriddwako abantu baabwe. Mukama ayongere obagumya. Ate era tumwebaze kubanga ate ffe abakyaliwo. Kisa kye nakwagala kwe naye ate si magezi gaffe wadde okutegeera kwaffe. Haleluya. Kansubira nti tuli bulungi. Amiina. Mujye baliko gyonna gye mukwasaganyizaako wiiki eno yonna. Amiina. Olunaku olwaleero baganda bange tugenda gabanako mu Abaggalatiya 6 olunyiriri lwa 8 n'olw'omwenda. Haleluya. Katulabewo tulabe watugamba. Abaggalatiya 6, Abaggalatiya essula ya 6 olunyiriri lw'omunana n'olw'omwenda. Haleluya. Katusome sala kitaffe ali mu ggulu ate era tusomewo okunawo tulabe watugamba. Kitaffe ali mu ggulu ennyalo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya leero tusonyiwe ebyonno byaffe nga naffe tusonyiwa tukola obubi totwala mu kukemebwa naye tulokola ery'omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Katonda wange w'ekitiibwa nkwaniriza nate era Mukama ojje taata obeerewo mu kigambo ekyaleero kitugenda okuyigako n'abooluganda. Otuyambe Mukama tuggyemu ekyokuyiga ate era tukiteeke mu nkola. Taata otuwe ekisa kyo kituyambe Mukama tusobole okutambulira mu mwoyo okusinga okutambulira mu mubiri. Haleluya. Amiina era amiina. Abooluganda olunaku olwali tumenasomako Abaggalatiya 6 olunyiriri lwa 8 n'olw'omwenda. Katusomewo tulabe watugamba. Kubanga asigira omubiri gwe ye alikungula mu mubiri okuvunda naye asigira omwoyo alikungula mu mwoyo obulamu obutaggwaawo. Tuleme okuddirira mu kukola obulungi kubanga ebirowo birituuka tulikungula nga tetuzirise. Haleluya muganda wange. Atugambye nti kubanga asigira omubiri gwe ye, amiina, alikungula mu mubiri okuvunda. Amiina muganda wange. Muganda wange buli wetusigira omubiri. Amiina. Buli wobeera ng'ebirowoozo byo, ebikolwa byo, okola bikolwa bya mubiri, ebirowoozo byo bya mubiri byereere, tobeerawo nolowooza ku birowoozo bya mwoyo, tolowooza ku birowoozo bya Katonda. Amiina. Nenga buli kaseera obeera mu kweraliikirira, buli kaseera olowooza ngenda kukola ki, ngenda. Tulina ebirowoozo bingi nnyo bye tulowooza. Amiina muganda wange. Muganda wange ku nsi kuno omuntu n'owoolikola ebintu bimeka, n'owooligula amataka, n'owoolizimba ebizimbe byenkanawo obungi, woofa n'ova mu bulamu bw'ensi eno, n'ova mu mubiri guno. Ebintu ebyo byonna tolina wadde n'ekimu kyogendako nakyo, byonna obireka ku nsi. Amiina. Kyova olaba atugambye nti kubanga w'osigira omubiri gwo, w'osigira omubiri gwo olikungula mu mubiri okuvunda. Muganda wange wetusigira omubiri gwaffe tugenda kungula mu mubiri kubanga omubiri guno gwo gugenda kuvunda ate omwoyo gwaffe guveemu. Amiina. Gugende eri Katonda. Naye ekyennaku nti omwoyo gwaffe, omwoyo gwange, omwoyo gwo muganda wange okubanga tegulina kintu kisobola kugutwala mu bulamu obutaggwaawo. Amiina muganda wange. Tukole ebintu by'ensi birungi, ebintu by'omubiri okwekolerera, okolera obulamu buno obw'oku nsi naye ate tukolere n'obulamu obutaggwaawo. Amiina muganda wange. Tukolere n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. N'atugamba nti naye asigira omwoyo alikungula mu mwoyo obulamu obutaggwaawo. Amiina muganda wange. Tukolere n'obulamu obutaggwaawo kubanga n'obulamu obutaggwaawo tubwetaaga. Muganda wange tekigasa ku nsi kuno n'obeera ng'oli bulungi naye n'ova mu mubiri guno oba n'enva mu mubiri guno amazima amatuufu n'engenda mu kubonaabona. Kinyuma n'obeera mu mubiri guno oba n'embeera mu mubiri guno n'embeera mu bulamu obweyagaza ne wemba nga nvuddemu n'engenda mu bulamu obutaggwaawo. Amiina muganda wange. Mukama atuwe ekisa tukolere obulamu obutaggwaawo.
tukolere obulamu obw'emirembe nga tuvudde mu nsi muno, nga tuvudde mu mubiri guno. Amiina muganda wange. N'atugamba nti tuleme okuddiriranga mu kukola obulungi, kubanga ebiro we birituuka tulikungula nga tetuzirise. Amiina muganda wange. Nti tuleme okuddirira mu kukola obulungi. Muganda wange oli eyo, owulira ng'okooye, olina omuntu gwe wakola obulungi, amazima matuufu n'akusasulamu bubi. Olina omuntu gwe wakola obulungi n'akusasulamu bubi. N'owulira ng'okooye okukola obulungi abantu, n'owulira ng'okooye okuyamba abantu. Naye Bayibuli ekugambye nti nno tuleme okuddirira mu kukola obulungi, kubanga ebiro we birituuka tugenda kungula nga tetuzirise. Amiina muganda wange. Tukole obulungi, twongere okukola obulungi, tetukolera abantu kusiima. Amiina muganda wange. Tokolera abantu kusiima, kubanga buli muntu alina omutima gwe. Osobola okukolera omuntu ekintu n'atasiima n'akugamba nti weeraga, naye amazima matuufu nga si kweraga, nga naawe weerekereza akatono k'olina n'oyagala ogabane naye, n'oyagala ogabaneko n'omuntu omulala naye ye n'atakiraba. Tukole ebintu nga tukolera Katonda, nga tumanyi nti Mukama yagenda otusasula, kubanga atugambye nti ebiro we birituuka tugenda kungula nga tetuzirise. Amiina muganda wange. Tetuggwamu maanyi, tetuggwamu maanyi, kubanga Katonda waffe si mwana wa muntu okulimba. Waba atugambye tujja kungula nga tetuzirise, era tulina okungula. Buli muntu ajja kungula ekyo kyasize, buli muntu ajja kungula ekyo kyakola. Amiina muganda wange. Balumi essula y'omunaana. Amiina. Olunyiriri olw'omukaaga agamba nti kubanga okulowooza kw'omubiri kwe kufa. Amiina. Okulowooza kw'omubiri kwe kufa. Muganda wange, wolowooleza mu mubiri, amazima matuufu kwe kufa, kubanga ojja kgenda okola ekintu ofunireyo obuzibu, ojja kgenda okola ekintu, ojja kgenda mu bwenzi ofune obulwadde. Haleluya. Ofune obulwadde. Naye w'obeera mu mwoyo bwe bulamu obutaggwaawo. W'obeera mu mwoyo olina ebintu ebimu by'otagenda kukola. Muganda wange, wembeera mu mwoyo nina ebintu ebimu bye ntasobola kukola kubanga mba ndi mu mwoyo, mbaamu n'entiisa ya Katonda ne ŋŋamba ye ekyo kintu nkikola ntya. Amiina. Naye omuntu w'abeera mu mubiri talina kintu kyagamba buli kimu amala gakola. Haleluya muganda wange. Buli kimu amala gakola. Haleluya. N'atugamba era mu Baluumi 8 olunyiriri olw'omusanvu, n'agamba nti kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda. Muganda wange, okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda, kubanga tebulina okulowooza kw'omubiri tekulina kyekuyamba mu bwakabaka bwa Katonda. Amiina. Tekulina kyekuyamba mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama atuyamba atuwa ekisa. Mukama atuyambe atuwa ekisa. Muganda wange, tusabe Katonda atuwa ekisa, kubanga ekisa weekiri. Ekisa weekiri okutuyamba, weekiri okututaasa. Muganda wange, oli eyo olina embeera ekwesibyeko, amazima matuufu osabye naye embeera eyo ekyagaaniddewo. Tusabe Katonda atuwa ekisa. Saba Katonda akuwa ekisa. Tusabe Katonda wali okutwanukula. Mukama wali okutuyamba, naye agenda kuyamba ng'omwesiga yekka, nga gwesiga Katonda omuwaati, nga gwokkiririzaamu. Mukama agenda kuviirayo muganda wange, agenda kunviirayo. Haleluya.
Mukama atuyambe tutambulye mu kubeerawo kwe. Muganda wange tutambulye mu mateeka ga Mukama. Yoswa chapter 1 olunyiriri 8 atugamba nti tutambulye mu mateeka ga Mukama tugalowolezengamu emisana n'ekiro. Muganda wange genda tuyamba amateeka ago otambulira mu mwoyo. Gagenda tuyamba otambulira mu butuukirivu. Amiina. Kubanga era Bayibuli yatugamba nti mu butuukirivu mwe tulinywezebwa. Haleluya. Muganda wange tutambulye mu kubeerawo kwa Katonda. Tutambulye mu kubeerawo kwa Katonda kubanga tomanyi lunaku ki ogenda kuva mu nsi muno muganda wange. Simanyi lunaku ki, simanyi wadde essaawa, wadde eddakiika sigimanyi. Ne Mukama atusaasire. Mukama atuwe ekisa. Muganda wange tusabe Katonda atuwe ekisa. Ekisa weekiri okutuyamba. Ekisa weekiri okutusumulula. Naye nga twewaddeyo. Tweweeyo okunoonya Katonda. Tweweeyo n'omutima gwaffe. Amiina muganda wange. Mukama akunjagalire ate era akunkuumire. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna n'ab'emikwano gyonna. Amiina era amiina. Mukama abanjagalire ate era abankuumire. Mbaagala nnyo. Mwebale nnyo kubeerako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama akibabalire. Amiina era amiina.